Sensonga. We are praying for you. The Lord will lift you. Mukama ajja kuyimusa. And he will take you abroad. Akutwale ebweru eyo. Jennifer, Dubai ogisanze otya? Sina kalungi kenjira bimu kuleka mu mpombo. Sije egomba sidda nakudda. Kuruwachi. Abana bali eno batumina ngo mutwo buto. Basi ukabali ngo bugeregere. Bizibu byerere. Abantu bola abona batumula ngo bizibiti. Ni wala mudugavu munna matama gajule byoya. Gwono manya sala MV ta sala. Eno saluni waza bay. Take. I'm taking young mama. Hey. Chilabo changi mama anganguli de simu ouyo yuli ka. Even your mom can hear. Hey. Hmm? Akukapya no. Even your mom. Can hear. Baje sumulawe batu. Tukoleke. Bwa waze engudo zayo ebizimbe. Tunache wegombie mu yadde. Ebintu ematu subiza nganti wanje wazibu. Nsanze kasasiro ku street kwena Jude. Ebizi mukubo ko moyibiri. Oze sizo ninge nkuba yatonyi. Endoze we kugamba bilo. Ebiye kwaso tsagala biye kwaso. Enkuba gwe twagira biye. Kati gwe mbwe cho wegomba. Bakazi balungi. Ndabi ba mala ya kusuti ba ine nkovu kumagulu. No bwana tobwe tundabwe buti. Ana manyana mugamba you come and give you at werere. I'm going to give you ndoze mpewe bakubye. Basaba ne banyaba manyaga ngeze na mtebi Sylvia amanyidwa nga mama fina akwira basabe kinansi mugwanga mpita abasawo bange mwena mu Uganda yonna tena kuzo mwezi nga 2 mu nya tuli ku district ya Kiso okweddabulula okwetunuliramu enzijanjaba enabereetya government kiki twagala etuyambe ngafa abasawo be kinansi tujja kubeerawo na kuzo mwezi nga 2 mu 3 tusulewo enkere na kuzo mwezi nga 2 mu 4 tubeyina olukungana gagadde n'okwewandiisa n'okumanya eddagala lyaffe tunaayitunda tya okutambulira ku mutindo omuganyi omukulu ajja kubaawo ng'ate w'amaanyi okutusomesa kye kinaagenda mu maaso neeyanziza neeyanzege. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa and Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705-364-749. Ziwa and Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Nembo angena jikolera take away. Emere va Dubai straight nga yambwa. Eba fuyire. Vakubanaku, zenako abanaku. Abanaku banyiga mangu. Ate bayomba ne bitabakwata ku banyiga bayina entondo. Banango omuntu omwava anyiga mangu. Ofanga to wadde mwavu, nze chovola bankola nnyo. Sa kukiza kudambwavu adakati kitiki. Omwava anyiga mangu abana entondo. Atunulange biguna abange bisente yechawa ne wa omwavu ne wakulango inako yakala nyiga ne bakwana bakwanya azimba katala omuntu omwavu ne yadiba abantu aba omuntu yadiba abana busunga buvya da kugumba bwakola ngamwe yagala ne mwe komba nyiga ne mwe nunanyi banango omuntu omwavu ne yadiba abantu babiri sawu kana nakwegatta nzo kwegatta nkunyumirwa kamala. Ebintu kunsibiri bibiri. Nze siso akwa ukana kwegatta. Hao mbotoka. Katika rona ni mugamba chi. Chirungi chicho ofunye mukwegatta. Nyumirwa. Mfura shingo bulamu. Kola mro kajiba kola service. Na ye. Ata nzo muntu. Nze nyumirwa kwegatta. Ate kunkuwa sansoni. Nga nega taku gwenja gala. Ata nze nyumirwa basajja basilamu. Vakubana abanaku. Amusema kama chanja ulozi. Anye gogayi nyo. Ebi mwa.
ebindo aba unye nsuka nana akutama nafananira enkobe omusajja omwafu manyi watunula ko omusajja musema ina chanja ulo china tayi musira ya soba mubuze kaba amunina omusajja musiramu ala nyirira alinga kulimna ala nomukaka teligwaleka anyway to request beef for media to guse nsunga tuli dubaya nine nino mchala oji wange nagama mama fina to oji wange na wakana kulaite light college e katika na wakana nanse kerira nagambo nesi bako ku nesi bako banene tuli dubaya tuli nino mchala Jennifer full of figure to since dano ku impombo restaurant sanga wanu dai na kunaifu deira wewe na wenango oli mu Dubai muno tusiba tukibagamba ya tukija kibajukiza anti nga wali tazo kulya ku kamera kabana Uganda buli chika chimmere jangu wano ku Impombo restaurant sanga wanaifu deira wewe na wenanga oli Abu Dhabi oli Alaini oli Saudi kasoro otwa ku naifu police oba kasoro otuka ku Banias sim za Impombo restaurant sija kuba wansao jo kubako basobola okukunona oba no bango tulikwala nnyo basobola okudelivalingira abeera ngaolya ku kamere Jennifer tumusanze ku fruits ale ku kachai kali aka iwaffe tulengera wano waliwo essimu mpya iPhone magambo bala mbutambula ngoya bubala oli otya ndi bulungi nnyo toyina tab hakuna shida walabe gye tuwangalire eno mayo watubeere eno ne tuddeyo watubeere eno ne tuddeyo wamwe musobola gamba abona bo nebo ni jituwangalire eno SB4 njagala okutangaza ensonga eno okujigusa nga SB4 wegusa ensonga olwali tugenda kugusa ensonga eno naye veo okusooka nyongera babu zaako ku SB4 media nudde okubeerako naye nga ndi omu kwa founder ba SB4 media onomanyi naze nze nakitto ndi muzukulu wa Nkali nze Sebunya ono ye Sebunya tuli bazukulu ba Nkali jajja baffe Kasujja ebusujja batambule mungu muganda batubalekebinyiza abantu bingi tuli Bulaya tuli mu Dubai tuli ewa ku Mpamba restaurant ewa Haji Hassan ne Ajat Rocks bana Uganda bangi twebaza nnyo mukulu Hassan kusobanga akola kifo kino Mpamba restaurant kiyambe bana Uganda bangi nnyo okubantu osobola okujja mu Dubai n'oboze kusuubula nga tomanyi ngenda tandikira ludda wa ngenda kusula ludda wa era muna Uganda leero ng'oyagala kujja kusuubula oba otya kulya mmere ntya abamu balina RJ njatukayo mbure bracket njagenze ndi munywa wa Abdalla Sini chai wange abeera wa kisubi nze bangamba kulya nsujju bangamba kulya mmere nga mayuni muganda wange tobonaabona teweraliikirira beera ng'okimanyi ne wonoboze fruits ogenda zifuna mu buli time kagubeere muyembe Kampala guba teguliyo ngate ewa Hassan Dubai weguli kupani kabalagala omufuna ennyini oli owamenvu si bino bazae mpa kupani nywere ku chai vakubanako letabazae mpane ku nsenenaawo mpa ensene za mitwalo nga abiri ndyeko wano ngira ndya abaavu balina entondo banyinge nembwa gikolere teeka we ogenda kusula kubanga abanyiga bo tujja banyiza nyongera bajjukiza nti abanyiga tugenda kubanyiza nnyini paka kuwulira tukyakola ebibaluma kubanga people abantu abamu omuzungu agamba nti pray omuzungu agamba nti common sense is not a common sometimes abantu bangi nnyo baagala tubeere bye baagala okubeera baagala tukole bwe baagala tubakole but naffe tulina bye twagala ngaffe abantu we are human beings tulina bye twagala ngaffe but gwe toyagala nkole byange oyagala nkole ebibyo okusomoza okukuli mu bantu bangi nnyo nalabye abaana bangi nze nebaza katonda nakula ndi munaku ensonga lwaki mpana n'abanaku tekajja kusookayo nkawulira nakula ndi munaku nnyo nakula ndi mwavu nnyo nakulira munaku etagambika yensonga lwaki mpala n'abanaku mpala n'obwavu newe nkula yange ofaanana bufaanana nkuwalana sikolagana muntu mwavu omwavu tonsemberera nwana utalo lwakweyimusa nwana kufuna bantu bansingako
so sibe nsinga kaso kentumira ku mama wange aliwa mama fini oye mama wange ye nali ndi awe mama wange sababere kangwe no tola gamala so kompata ko mbuga eh eh kaso ke mu oya twali dental room ya bantu mitima nali ndi awe yugana ngabe nkutemwa saimando ozoja kumere mviyo rwa lero nani ekiwara cha kumere mviyo namba agenda ke Dubai we yagale eh omuntu jana umulam kati nze kamutumira ko mama wange munango oliotya obulamu bulungi yeyagala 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 kati nze kankubule waliwo ka bantu katonda beyawa nga yabawa n'abata lwansonga ki katonda kuwa okusinzira ku kyoli n'omutima gwo kyeguli waliwo katonda abantu bamma nga inesonga kya bamma natuse wano ku mpombo restaurant nensanga abana abaddugavu abana abaddugavu nga ngamba fe aji asani yatuyamba nyo Jennifer twayo rusitu era ku street nga tatuna chakulia neto so agenda wa asa nga tuna munusu 10 na talia mera ku mere nata no ndi anotama na ogenda akwa cha ino munywa notama na ogenda so yensonga lwachi mpombo restaurant evuga nyo mu Dubai atawa daba na Uganda emili awa daba na Uganda memera bakosa kati mama fina lwachi bayina sente so akubagwa ko manyi lwachi because mama fina boli lwayamba omuntu yeah. Emikisa je yonge. Esara z'omusabira. Mama fina buli lwaku abaana bonna bade wadde n'omwana nga mulwadde. Katonda alaba n'agamba omuntu. Waliwo abantu nga tulwanagana nabo okubazza okusanga. Tewali mwava talina watakolera nsobi. Abantu abamu balina ebizibu balina ensobi ze bakola mistakes zaabo. Webale nnyo. Nga ne Katonda abateeka ku punishment. Kati gwe nakulaba ne muzibu omufere. Ate namanya. Yesinga bakasukuma mutoi ne kagwa muchoroni. Akasaje bakasunemba, bakasuna matama, kasune bidevu omuntu asaba okubanga okomandinga. Bana tuyina bulambo nzobala ki nze nakuzibwa. Omuntu asaba ina kubera ambo. Ya kitufu. Don't command, to commandinga muntu ana mumpeze muzibire toilet. Pamka katebyoroni sibizimbe. You get my point. Yeah. So abantu abamu balina punishment ze baliko nga mukono gwa Katonda gwatadde ku punishment ezo nga Katonda laba nti gwanakuwa sente botawo ekyo kibuga kyonna bakukitta okitegeera ekyokubinjagala bagamba ekigambo kino mulekeraawo okulowooza nti mujja kukola emirimu gye mwasoma omuntu oba mwasoma nnyo abantu abamu mulina fiya mumwe kennyini mwetya ekyokubiri mwenyooma mu bulamu bw'olifuna confidence mugwe kennyini Be example. Yeah. Eri abantu abala. Nze kati ndi wano ndi testimony. Yeah. Look at me. Ni mwa wa president. Aliwa. Oh yo. Sure. Hawe ya benjogera. Nama ndanga na itegeleza. Ama nyo Luganda. Kwa si mwogezi wa Luzungu. How are you? Oli otya. Oli good. Uli ya yonbi enjogera. Hey. Tambu ye nini. Problem. Problem, problem. Okay, thank you, my brother. So, nze njagala okugamba bana Uganda abandaba. Yangambia kwa agara nye kwa njagala mundabe. Nze kenyini, ndi testimony. Nduwachi. Nze njogede nyo obulamu bwange bwe mbadde ndifinga. Nduwachi gamanti ndi testimony. Nze sasoma, abantu abamu babadde bambisamu amaaso olw'obutasoma nnyo. Nina ensonga zange lwaki sasoma. Ze sijja kuddamu kuba saakuba na bazadde saba ina safuna mu kisomo naye nebaza Katonda nti ndi mugezi manye neeyisa gye nina okweyisamu eri abantu manye omugagga bamukwata batya era omugagga ayagala ki okitegeera ze soatuuka maaso ga mugagga nenkomandinga oyina kwetoowaza kwetoowaza bansekera nogamba mami nofuka kizenze ku mama fina nfukamira nze mama fina tuyina abantu nga babika byaffe batuzaana nabo abantu nga bafamile zaffe nga tasobola kukwadde omutwalo nga ne wabeera omulwadde asaba lunaku lwofa mama fina akusanze ku nsako yabukulu nga byoya naye asobola okukuyamba mu buli kizibu mu mbeera yonna ye muntu ateekaanya muntu mama fina nawe olimukubira si mukusamula n'ogwekiro agikwata ne baba itagenda kujja asimbula omuntu waki atuma badreva be atuma basirikale be atuma ani mugere muyamba oyo kati omuntu ngoyo bw'otamwebaza ye ekyokubiri tuyige oku appreciating abantu nga bakyali balamu njagala okwogera ensonga yange mugitegere bulungi njagala ku appreciating abantu bano nga bakyali balamu bakimanye nti nabaagala era mbaagala
era ndi baagala for my life webale gwawo oligwa era njagala okubagamba era nga nangira utalo sematalo ola wagulu mubanga olwa wansi kutaka ne kumazi borumba ajamis chigundu muni batyo onriski ojamwa mbalira I don't want to know. Oyota sobye wango yomufira. Yeah. Nina abantu bensobola okufira. Aja misi gunde wange tasobya. Mhm. Bomo attackinga, mu attacking at your own risk. Yeah. Seka yasini sentongo. Ewange tasobya. Kwanu wange nno nyo. Ewange tasobya. Oyota wabulu ewange, oyandagira. Ero ewange akomandinga. Mulumba at your own risk. Mama fina, ewange tasobya tatadibwa. Ewange oyone wandagira nti fulumawo. Ye muntu asobola okungamba ekintu kye badde ngenda okukola. Otakikola. Nesikikola. Baiza ne bagane katonda. Aba abantu bakyusizza obulamu bwange. President Museveni ewange tasobya. Nkiddamu. Abantu ba Dubai asagala munyige. Mujja kukakana. Katonda wali bajjukira. Kuba kye munoonya nza kiina. Nchimanyi chemuno onyanza china muno onyanza senta I have a money kadde mwako chemuno onyanza china president Museveni ewange takola chi atera nsobolo mufira nchidam nsobolo mufira tanne kwesa newe mbandi ruddawa newe mbandi wa Museveni tanne kwesa kogera konti mwagala kubanga mwagala all my life saagala kumanya Tulikuwa tuli SB4 Media. Yes. Tulikuwa sensu. Pastor Bujingo ne Suzani Makula. Hey. Ewange teba sobya. Teba sobya. Nabi Samuel Kakande. Ewange ta sobya. Njaga icho mchimanye. Ntivalumba atiyo on risk. Tolawoza ni nabalavye. Mbunama miti nze. Mbubanda gide. Ah ah. Wemba usangi nango batandi. Seko wentadi. Kida mbira na mbima nyarufanyuma. Abe ewange teba dibuamu. Ewange balagira, ewange bakomandinga, ewange tebasobya. Tonsubira okunsanga ku bantu benjogedde. Yeah. Oba okubogerako noloza nti sijja kulumba. No matter what, oba gwani, kubere minister singo yogera ku bantu benjogeddeko. Mm. Omwambalira. Ewange oba guba gwanagomola. Sebo. Njagala ku appreciating abantu abonga ndi mulamu. Mm. SB4 tugusensonga. Abantu abamu tulina we tulinga tetwandi badde maybe nga tetwandi sanide osoka nga newe buza nti mu bantu a million and millions of people nzani gwani okwanga gwe best wa mama fina gwe best wa Ajami Chigundu yakusembeza ngo mwana mbirango nakuteka Ajami Chigundu nga ne mu bantu agamba my sister oyo sister wange nebaza Allah olwecho Allah muwechi tiba olwecho lokumpa abantu abanga tako Nze Ajja Miss Chigundu akyusizza obulamu bwange ne mama fina. Ndi be bantu abangamba ekigambo. By the way, ky'ovolaba, nze sikyavuma, sikyalina obudde. Sisobola kwambala mini. Sisobola kunsanga mu kiraabu. Wali oyambala mini? Ngezezza. Anti kati bw'oba tolina guidance mu bantu abategeevu. Yeah. Life ekuvuga, ensi ekuvuga. Twasobola okukulaako ng'oyambadde mini. Ate munnange nakula bulungi. Nina tumbo liraba. Toneegomba ni mannyokola ba. Ate eke. Ondabye. Eke. Eyeyo. Ze natatu nyingi nyo. Ni natatu kumubili gwonna. Nina abantu benna yagala ne benna chawa ne benna kowa. Ngale ku tatu. Nga bali ku tatu zanga abamuna bali basajja nabenda ko. Naye nabo bayita oba ex bange. Ne nono yali. Oli yali muganda bange. Ze manja family wange tesobya. Hey. Mayanja family. Nze kamilio ni mulumba tyo on risk. Amulumba omwambalira. Gwamanyi saagala kumanya bapalaso bavuma okimanya nyinda kuyambala. Leta tulina abantu. Abantu abamu bwe twogera ebintu bino. Omwana gwe jangu olya ku mmere. Ogira olya. Tulina ayigenda kuwola. Olya. Tofaayo. Tuli ku SB4 Media tugusensa. Nze nja kulya nina ssente ate ndi ku Mpombo restaurant. Uganda evuga nene evuga. Nene evuga. Kye bayita amanyi g'omuntu eyo nga tevuga. Tuli ku SB4 Media tugusensa. Obuvunaanyizibwa. Kuliko olugendo. Tusobola tuddeke eno. Olugendo. Hey. Ndukuli kechi. Ngamba nyimizo ugeni. Mulundi. Omuntu atuwa mu VIP mu Emirates. Mwamoni nya flight wa Dubai zina nyonye zika abo bujiju. Watude mu VIP. Nyabo. Eh? Abavu mwine entondo. Tontama. Mwini nya eno. Watude mu. Fly Dubai. Soko deke. Eje kukumukete eringa boda.
Elete mbizi ezayo aji. Ekungu mugari. Parkinga. Mufamu nga tena parkinga. Okay, najida mu Emirates. Satemo VIP. Okay. Watu demu business kilasi wa King Glass. Ulida abanaku. Animiza guwako. Mutu ulawa mmoburi jo. Mujia nga migugu. Siba batika ngandi boka. Chaba deche. Situ ulanga yoyo mu VIP. Chaba deche. Saba nyo. Deka tiketo yon kutopi ingilo. Dile mu VIP. Mukoya, mtu koya. Zipebe leti. Njagara unyumiriweko, nagati katiyo, bewari bakutopi ngile class. Sako, nanti njumiza, nyezo tuka yonibimboa. Njagara unyumiriweko, jenga ndo kubuza kwa chini. Na chino njagara nchongedeko chigwe. Clarified chechi. Clarified. What is meaning of that? Semanyi. Eto mani? Njagara otegeza mwenaba maobe. Abantu wa itaka wa ika Windows. Kamba gambe chino mchitegeri. Ori clarified. Yes. Akategenda. Nze. Chinegeza chi mu Luganda. By the way, my problem, my brother, I'm not a food. I'm not a food. If you want to eat me, I'm not a food. You can't eat me. I'm not a mango like an orange. You just say you think you or swallow. I'm not a food. Please respect me. I'm going to respect you. So you mean they come with VIP? Kutwaga lo kulugendo. Njagara nchi mali na chino nchi ogere. Clarified. Aba mtu abasinga mwaloza ntifena durimu za fenyoni. No. Hani ya gama mbubi ya gara bia njagara. Aba na kumuina kama nyone ntondo. Batha ndiseda kama nyiro. Muda yone mwefuru kutamu na kuya mwe. Jemwe kuhiro mkwa mungi. Nemula woza ntibio ya gara bia njagara. Mbubyo mbela mbe njoku mbela. Ani ya gamba kwenye ni dreamu yange. Ani ya chukugamba. Se dreamu yo. Hani. Abasin. Nse newe njaga. Kati nse kagame chikame chwa mba njaga le nyonyi. Nsobolo kuri anga lanchi njira kumpombo restaurant. Modubaya. Nengende chono nsula Kampala. Luwa nsongachi. Nalinchi kozeo. I have a support. Huwa msobo zimbulina. Okulia mbele kumpombo restaurant Modubaya. Lunch. Ranch? Sapa na njidia Kampala. Yes. I know what I'm talking. Because nisobo lunch. First of all, nina passport hizo. Satu. Nina red. Nina green. Nina blue. Hey. Ready ebe la yae. Vakuwa naku nawe. Mujia kutuko. Mujia lango zifuna. Ojijewa. Gwani. Ojifuna kolachi. Tori oji wangu. Sisi aba YouTube. Tori oji wangu. Saba mama fina mpozi ngeji yori mwana mama fina. Mama fina ya jina. Akule baji wabani. Angu ino kumbina mwanyina ze. Ngeji ya kutu wabani za kuwa kuguli. Tori mwanyina, ori mwanyina ze wangu, ori oji wangu. Ezo zafabani ni mugwanga. Eze za red. Zafabani ni mugwanga, neza green. Ya tulitamu VIP. Elaje tuli ya mmele. Njidi yari ya tula President Museveni. Mkotidi. Mbotu nakatu danja gala mkutuware yoko. Rosette uweyo. Ulida abanaku afumi tembozi. Ulida abanaku. Jennifer, uriyanga katazo kukubobu. Nkukubi ile chikubwe kate mkoze echi. Kumanza zewe mbanga na tamulane mama fina. Uliye tugende yobajita yo. Kwa ya poti yentebe. Elimu VIP jetutule yo. Omuboza angati President Museveni atula wa. Mwemutu ula watena wa hindi wabira. Eo naringe nze. Sigambe hindi wabira banji. Naringe nze. Eno joli ya paka kuhu ya bubi. Eno joli ya yeza bulichuwa ya gala. Totu nangako wa yeza ni waitebe ni mtuka nukutama. Nabaitala. Totu nangayo. Natula. Mbeo kutuwe ngatambu denzeka. Na yeri. VIP. Kasana mbala no mnene. Bwari kujukira. Saba nyomu kama kujukire. So, njaga otegeza abantu. Nadalaba mfuna mpola, mumu singo kogera. Njaga la mwedeko. Muga na mkwa tabi nebisimu bitekino. Chaya tika sikulini. Chazi mberianda. Ochisibisara babandi, ochinyigisa kati. Oli kufuru figa, naka angubi. Omanyi. Omanyi hau, nzuto wachenka na chigwe. Do you know me? Otu say iPhone. Omani nzito wache nkana chimu kubanga lino. Omani nze muganda wa Natasha. Soko leke. Nze muganda wa Natasha. Mafu nyoro Uganda. Uliro nubia nyumia. Kati njagala banyo nyora chino. Bio yagala sibi ya njagala. Pozo li mfumbo. Ulisa rongo nange. Nego li manjina ze wanga. Nange ndi mfumbo.
era mama bana takuinalo takuinako tanako bizivu abufune musabule ampulire nalo ngumfunako bizivu nkusabule lekati bagenda kuogerera bagenda Jennifer yagenze buraya kwa mama nyira mwana ya post zinaka Jennifer tokanira mbaka dama no nane tubera batima tubalemese betulimu nuko gato kubaleme chacho bugaga chebaina kuogera kugaya bakabi tuli inkamuza bebandi yogende kubani osobola kugaya nyoko no trendinga family yo ino muntu gosobola kuogera ko even gosobola kuteka ku post na trendinga you can talk to me because I'm a big brand ate bano kumaba bajega nyongera bajikiza anti ndi self made karowoza anti I'm a self made I'm making me eh myself yes so oja kuseka nyo dubai wajisanzu katiginike binyo solomon era singa magazi monsio nera singa bo amagazi koze somena mukira sya kuma mcha kumeka solomon echigo gamba kabaka solomon eh nuwe yabageri atelata sabantu wana munsi yasoma yasomena nga musomero chi ate yasoma yali mukira sichi amagazi gale mazale yesu kristo mpozi yasomena kusomero chi kati don't kuginika binye mpengere don't tis tis Jennifer Dubai ojisanzo otia sina karunji kenjira bimo kuleka mu mpombo sije egomba sida nakunda mbawanya kuruwa abana bali ne batunula ngo butu obutu basi ukabali ngo bugeregere mu Dubai wachafu wazivu botaje mu mpombo resande kuja kufira ko ere mburi yati runji chenda byeyo Why not you to Woolina? One on the car. So, what are you going to be a quiet baby? And then I can go. Calibis in the young Mumbai Sida. Temunach and Mukola, Snatch and Babanja. So, okay, what's your youngam? Dubai Snatch and Babanja. Era Sida. Colonel, I never know when you have an animal syndicate Muguakun and Dios and Ninja. So, okay, but what was the Engudo Zayo? Ebizimbe tulache wa ugombie muyadde ebintu ematu subiza nganti wanje wazibu nsanze kasasiro ku street kwena jude ebizimu kuba ko mu ebiri oze season inge nkuba yatonyi ende woze we kugamba bila a ebiye kwaso tsagala biye kwaso enkuba gutwa jira bi kati go mbule chwa egomba bakazi balungi ndabi ba malaya ku street baine nkovu ku maguru no bwana utobwe tundabwe buti ze sima na kobo cha nkuise nkutware yonku isewo ba malaya bale no balinga to speak Oba jana bidu wadde oba ita wokuja na baba ndo gena tekuli ko goso akutuna no ganti ono mulamu otegeddo chanti ba malaya basi ka abantu no tamba no mulenzi ba musikambula ana manyana mugamba you come and give you at werere I'm going to give you ndo zempewe bakubye akuwela ko bwerere nzenga de basikanga chichi wanji nzenga ntaro okutambula bana ka bakumalawo no kumalawo otakwagera bakusikamba ne nakumalawo nenda Zabanga ni mazi mu Dubai ka basikana. Chenda bya mu. Sebe nga koya do mtu ne fananiza. Bagamba kutambula kulaba kudda kunyuma. Chenda bya mu Dubai. Era sina chemba banja. Hey Jennifer. Yake muna chemu nkoze. Jennifer. Era sidda. Nchidda. Buli mu faja mu Dubai. Demu gamba le musubula ntumbu dagatoka kona kona kona. Ebigo eba bisera ati bibi. Biba birungi kugwe bibi. Kana besati je nyamba de. Anti bila je bidie kamp wangi tata. Ogena jisanga wa. Bino sibye sibam. Eno. E wange. Ogena jisanga wa. Musajja gwe. Oveno no yamba de sati no tukawu mtu daga akagozewa. Abambazi. Tontama. Siku bana wa mugunu ne osango mwana omwamba ngamba. Tontama. Wakajewa. Tontama njaga lokutegela bino chiri Dubai Kampala je chiri. Chinsobola kunenyola. Buri chinche nande gombe Dubai Kampala je chiri. Dubai nsobo jogera kachino chimu. E ine bizimbe biwamba tenga birunji. Choka. Eh, yeah, unkusimyo. Then otandisi. O otandisi. So nsubira yokogera uchikala. Dubai ine bizimbe ebirunji ate biwanfu nengudo ngazi fai. Engudo za bwengazi. Ngazi burunji. Ojirira. Ah, asina chenga na kuongera ko. Kubanga. Airport ya Dubai eri etya iyo. Nunji nyo nyo. Nyo ate nene nyo. Eh, okiriza. Nyo. Nunji. Nyo. Era nene nyo. Kwa gamba. Mbuzae chala. Kwa njaku ifuna. Business mu Dubai. Business? Business mwe zili. Nezi zangei. Ziti. Hela zili nge wafezo zangeri wa ise.
Eriye kasoko so. Zindiye nabi. Ntambu double street buli likubo simanyi Dubai mo ro simanyi biki biki. Dubai mo tunagenda yo Jennifer. Tunaba genda ku Dubai mo lo. Oyinzo kuba chayo no mudaira. Mukwana yawa daira ne Dubai mo. Dubai mole fa. Dubai. Waliyo musajjo bumpi babu chipabu tabata bulingo obukongole. Banaye bumpi obusajjo bumpi muli mu Dubai bwebuti. Bulingo bulima nainga tola kalamba. Oli mufumba basajjo bagazachi. Ati nze ndi mukazi njagala basajjo anze nsoka kutunya musajjo badagala ntunya mukazi munange. Danze ndi mufumba mukyalange muleka je mulese sitara kutunda bakazi. Yesonga cho ngambye. Tonta mama nyibo yimo tama. Tota andika mukwana. Tonyi mwe. Nakandi gwautunura basajja basajja. Naba walaba mukazi wo banange tewegumya. Buli kitonde kisajja. Kitunulira kitonde kikazi. Ah, sin. Oyaganga ntoli musiyazi. Buli kitonde kikazi. Ano muchala nalonde. Wadde even oli mufumbo. Wadde oli mufumbo adoli muchi. Ekicho soko kutunulira mukazi. Nange nsumdwe soko kuna musajja. Okay, abasajja badumba. Nayo musajja bwafu tubala bwali pabulingo bwako ne bidomola. Oba buliya bubi busula bubi. Obuddu kavu obweru. Bwo nabasobe nyina bali e Kampala bali abawanvu bakona. Ndio bansula. Wasanja ku bali e Kampala no balaba kwenu. Eh basanja bafa bali e Kampala ngaba wanvu batu kenu bayi mpa wala. Oba cheche batema ko. Kiba chanyira bayine mbalabe. So mikwano jata janga ko Dubai yo mugamba omwamagezi. Tata wano kuja. Anona yochi. Tozunga nyamba. Tozunga nagana mchikuwa sule. Jennifer, abana beya gaide ku Dubai kuno. Beya gaide kochi. Abana balide life. Abato na babale. Abana bakoze sente mu Dubai. Ndowoza wewe kamba. Kamba bazindi bizimbe. Ala baduke. Awo kulimba limba abantu moge. Zenga mazima. Abantu pani mbajemu trust munsi yabo. Ono sango muna kwa tamiyo ni chikumi obana. Naga wa company mulete wana. Natuka wano bomula atunda poti oba nyumba ajje Dubai. Chokana ajje Dubai nakola emyaka 8 ademu agole poti atazimbe. That is wrong. Mulekerawo kubuza abuza abantu. Omuntu enango inawo okola mutwale Kampala otabana okujjanga Dubai. That is fact. Atabali yo. Oba walunyo ato sigale eno. Nona nalongo musigale. Kuba no busobozi gwobu ina. Kati gwa ina kubusobozo businga ko tusa kumalayo mwezi. Walizo ino marayo mwezi ngate mbwene obera ye miaka toswa ne wana obera wa asa nyosobolo kula na onywa. Ne upa matosa sura wo. Mwachi mwe vya toweza ye mwezi. Mbanzi ze kujia sura. To chikiri ziwa. Mwachi mwe jeno to marayo. Wada maza ye mwezi kwe. Hei katitani kila kugwe. We kansori inge weka. Oloza, Jennifer, oloza banabana abali ye Kampala betugano kujeno. Weba nakiriza. Futufuyo bagamu. Nagadu mtule mesa. Omulimu gobedo kukoze. Nagama nti omususu no musekula mu kinu ne Bible ekyogera. Omususu no musekula mu kinu asigala mu sirusiru. Nze nabeka abantu abasirusiru mu nakulima nti nze mama fina, nsibanyi nze nkola ntya. Nasome namba za simu eza kisirusiru, nasome namba ezitali nayo, n'abalimba nti musangu bano mama fina asangi babulenga atenga lwa sande. Roka. Ne tufu byo bala kula kufira abo. Neno kubido omuntu nga neddoboza afumba fumba yali yiye. Najja n'oduma. Nakulimba mama fia ntakusaba ejo mitwala 210. Ati sakolera ko obwerere. Era kutadeza ku bwerere. Gwe mama fina abera bulenga. Bulenga nchidam. E bulenga ate uwe si wapangisa. Na wobuliza mchibuga wakati. Na wogala boda boda ntwale bulenga mama fina ku nako lwe sande. Oja kumulaba. Toto anagenda kumufere yenna kubuzaboza kubanga olwe sande eba swawini. Binya bodo bodi ekuje mawokoto babo mawogola. Ojigandi ntwale bulenga mafuna. Egena. Toto anakuba simu ntikankwe simu. Nera tula ku boda bodo jigame ntwala. Ebulenga mafina. Ne wono buza muziba jakuletawo. Na yagale simu kube simu ya mafina ntufu. Era esibifa jaziteka wawo. Era weziri. Kube simu ntufu. 0 7 7 2 ana mu 5 kinana mu 9 mikaga mu 4 esimu ya mama fina tachi usama simu ojule ndi 772 kuvada 772 ana 45 89 64
esimu eriko 77 twagimanyi oba wulira mpulire oba nyiga 0782 95 17 21 ebyo bireke byonna genda ku sande ebulenga tewekoya togamba mate kino buli lwa sande kitwale nti oswawin ojja kujjanjaba era swawin ojja gifuna naye nosanga omuntu nga bamufera yambe bebefeza esi bifondere ntero bagamba nti okutegera siteeka ne mumpakanya ate ne bagamba nti common sense is not a common twakwa tumanyi nti common sense is a common but common sense is not a common some people mulaba onenga talina common sense omugamba nti wano kigenda daira nti kidaniya nama kubalayo ekifaanana nomuga nti tuli mu daira nti nedda sebo ono nyana malodi naye nga kituufu okimugamba yes kati bayibuli wegambira nti omusirusiru n'omusekula mu kinu asigala musirusiru tebala bakabaka solomoni batuka ku yesu baasaba magezi tebaasabya bugagga omuntu omugezi kitegeeza osobola okumekinga n'ogaggawala because oli mugezi omuntu omusirusiru n'omuwa akawumbi wala wanunga n'omuwa akawumbi asobola okwetuga neyeyokya akiringa lwasa lwasa saaze n'omukwasa ebiliyoni anza n'okugwa eddalo anza n'okwewa obutwa sajja twalina ebizibu naye nga tuliku SB4 Media tugusonga twagala okukwerekereza olye akamereko emmere nja kulya omwana mulekaali emmere nja kulya nyiriridde Dubai mani nti wakatuka naye sikinu yonna yonna eri etemagana nedda ssebo tokkirizibwa tokiddanganamu ebyamazi kyamazima obadde ngomanyi bwenyirira gomanyi bwenmukwano omanyi uganda gwe uganda repal ogimanyi omanyi weza gyeberamu era ekindi esiwane wa asani kubanga wekawa enfunye ku mpewo nti esiku eziri ne fani olwaki ntudde wano endya nenda namana okola nama naye tofulumako kumpombola essula nti bizibu byerere abantu bola bonna batunulanga ebizibiti nibula muddugavu munna matama gajjula ebyoya gwona omanya sala enviiri tazisala eno saluni ebaza bbeeyi zirinimi okugatta tatukubye nnyo kati fama wangaalirayo kubanga nze sitera kumala mwezi nga sizeekeo muyina ennaku era mbatta tubawe chepe era nakino njagala nkyogere omuntu alinnya ennyonyi buli mwezi emirundi ebiri oba esatu najja n'asubula mu Dubai muwe ekitiibwa muwe ekitiibwa era njagala okukubira abaminisita ne pulezidenti Museveni abasuubuzi muba respecting muwulirize ensonga z'abasuubuzi ensonga yotujogereko muwulirize ensonga z'abasuubuzi mutuule ku mmeeza munegotiatinge ku nsonga z'abasuubuzi n'omusolo please abasuubuzi bayimirizaawo eggwanga lyonna liyimiriddewo ku busuubuzi Dubai yonna erimu buli kadduuka n'akatunda ennyaanya k'abasuubuzi kitegeeza n'abasuubuzi bayimiriddewo ku basuubuzi mukwate abasuubuzi atleast mbagambe nti buli kiyo sendewezi omuntu atika ebintu ng'akimanyi naye ate kati abasuubuzi bemulugunya bizinesi bagibagobyemu musolo mungi eggwanga linabeerawo litya omusolo mungi ligenda kuyimirirawo litya tukusaba otuuse obubaka bwaffe emisolo giremesezza abasuubuzi eggwanga linayimirawo litya ng'abasuubuzi bakaaba ekisooka abasuubuzi abo babadde bantu balungi tebetaba mu ntalo zakulekaana baggana madduuka gaba ne bagenda ewaabwe kubanga ye akeera kumakya kugula bizinesi ye n'obuddayina bwa bizinesi ye si banabyabufuzi ne babeera mu biki please pulezidenti Museveni munogosetira ku nsonga y'abasuubuzi ate mbawulirize babuloka bave mu basuubuzi obuzi bonna bonna we buli abantu abasinga ba meetinga pulezidenti Museveni okwogera ku nsonga y'abasuubuzi si basuubuzi tamanya daira bwetunula tamanya emigugu bajetika batya tanyangana ku nnyonyi wabula yagatwa n'omukulembeze gwanga nogosetinga ku nsonga y'obusuubuzi wali osuubuddeko abasajja balina emmaali ku ura mazewo emyezi mukaaga munaana omuntu natwala konteyina y'engoye olugoye fasoni neggwaako nga lukyali mu konteyina awo agenda odusala nga lwagwa dda kubanga fasoni yakyuka owulira bulungi nedda bannange ensonga y'abasuubuzi mugitunulemu ne baminisita tubasaba minisita wa trade ye yaani bajjawo kyambadde n'abaliwo sibamanyi owa trade yaani tuzerozeti bannange ensonga y'abasuubuzi mugikwase maanyi eggwanga noliyimiddewo ku basuubuzi eggwanga Uganda nensi zetambuleko kandi nge Dubai olaba ng'obusuubuzi kyekyomuwendo kyebenyumiririzaamu
kitegeka nawo nezina singa zidiba ziri kubusubuzi abasubuzi atlisi mbagambe nti buli muntu aleta chioze weziti sente weziti so sibayimiriza muntu ngo nabateka katono onaye nasoloza oli nasoloza chona chibera wechiti ato musoro gwe gundi ato gwe gundi ato gwe bigere ato gwe mviri munatira basa wagwa byoya kwa sibi familia togo sense nga twade ne Jennifer full figure program na tujikolede Dubai tuli mu Dubai na njogala mbadem esimu yange ebya bayi nga nina binje simu ya kuluma iPhone Pro Max 15 abava ndi mwine ntondo na yoji labye ate gold maize dumu nikai kwa ateko etotu nsumula yachi maya babi mutandika we muti chilabo changi mama angangulide de simu ouyo yuli ka even your mom kani hii hey hmm? Akukapia no even your mom kani hii baje sumula we baje sumula we batu mungi jeka maa iPhone nzizali za nemo kuata oineshi mama wakulila wala mwava alo kuja tuwe gatako singasi musabe ni kuwela kukule mbezo matu handi drani ananga na mwa na ye njaga loku katilize nsonge eno gendeli iba akadama niba sekadama na mwenana balaba buya buya biyo ya gala sibia njaga la bikuomela sibia bimpomela za njaga la musajja msidama mkomore hey, wale wata ya gala bakomore wale ina kwa ya gala wanga nze ya ntusa kuntiko sibu ni mtu agalo kuinyonyonyo sibu ni mtu agalo kuja Dubai fatuina ne visa za Canada na America tulaba ko ndaba one gwako ngabaji kuwa ngabuli chimba chikuwa ndaba kuwa dene facilitation no gala milioni zanga na abili zaba ngati ngende nzunge nkolechi weze eliyetia no gama ngenda kuenjera chi tuzina nza katika nkuburi Zasige na kusimbala ini inga mbu nonya visa simanyi bichevyo. Udi mnene mbu. Mbu ya tikati za mwezo za mwezo ungila ni mwundu sa neda mkwani. Mbera kulisti full figure edo mungu Canada gundi. Nesiwe wabula mubu hangi. That is on my life. Tuwaka nyo ya biko lana what I want. Ngoje kuloza nito kwenye da kwa iche chikuru. Buli mtu abane chaya gara. Abavu mkupa pulani mwaga denyo tegerida wakaga. Mulekera otegera sente z'abantu abakuli ba plani mususe gw'obulamu bw'okugenda Dubai kuli abalamu balota Canada beko ngode n'ebyenkwa ababitunze genda Canada batunze mbata n'obunyu no Canada njagala yo chiwali yo chi gaba mawe bali ali bayise ndusu ona bakenenye ama wafuna nga chance etambula kutambula ko experience nga ku bintu ebipya n'okujja wano nade njagala kubaka kasanti bwenjo ya bwemanjo eza no kujyo ku shopping ako ne bien shopping abimbuza bibi ne bigo ebiringa bifumba e kampa tu igu ya mivu zero luguzeno ne lukunyumi mama ya lungu emitwalo na satu malamba mpuli denga njagala gamu yako lukunyumi de si lutegera luri mu empale empamvu njige ensi wa bigwende bibiri chudukuli ko necho ku mutwe eh ne empale empamvu nye tukedi eringa kodulo njige munge ensi wa necho ku mutwe No wali chamba dinuba kumbi ala yawa. O wali fana nyodea ushoku mtuwe. Mwami. Wale chuwambeli. Sinage sanikira na kulaburungi nesanikira. Bana andabadi. Haba kulabu imu mwe sanikira. Ama tuwadele mchala Jennifer. Mza nyumo kulaba. Mdubai. Dubai. Onyumo kulaba. Nyumo kulaba. Nzeni no natuki ya ndaba. Oike. Nawe sambi. Nawe nende hawa. Mawo. Nyo lawe sambi. Amane bavu mwine ntondo. Komawo. Kati atawe mkulage visuka kwecho. Bakuba goli salo ngoja kusobya abana naye na kino kancho gereko shopping mazo kola shopping ata nchakola uchako tomaze sene ni nanyinji sebani njagula okay. Ngendo gaba mama fina ngai ndo buli chikumbe mbata ino za supermarket namba eh arute mu Dubai mona londa neno ndane nkoko kuvuga obuntu Nepita abantu mumvugire obugalo. Kino zogenda kubana zezi gendo bituwala. Tubabisa suka sente. Ante ya sente naye ate wanereba kuwa kino. Na naye abafu bwabachi. Kino bani na lukumi. I'm going to pay. Sente. What's wrong with you? What's your problem? Sente. Kino chechi. To me. Na mama kwari ombuza kino. Kano uza nzito wa meka. Nkwere kere kwa kwa shopping. Nkwa gaza chinza na kurese. Just to kusturi lako. Bagamendi nilebi menya. Tuzo sanga ya gagunu nga.
Inaba leo sibe nsanze dubate na wondebete. Deka bila nsanze na wondebete. Nina kumisa moru oruseke. Nia Jennifer, sikuse mga mamuru seke. Tokiri ziwa. Kusisi mboru seke. Nze ndi Muganda wu. Antira. Aina wansi mboru seke. Ela Muganda wu mga mamunai. Na ye. Nina kusamaza kwa nsanze yo kuonji. Mubana habari yo. Habana habamu. Barimu overstay. Habana habamu baka rubija. Dobla mbagala kuda yo. Banji. Na ye. Teba ina batandikila. Because. Baba njiwa sente ya tono. Presidential advisor. Yes. So nja kubida minister wa bana. Minister wa minister bala mbalu gahale. Wa bana nabafubuka. Ntiensonga ino nkulu nyo. President Museveni nawe ngenda kubida mulanga. Nejeno muwozi kaneru gaba. Kupana himu fubuka. Neona lebo chagulanyi sente. Echisobolo kura wacho nachi ya ambivwe. Abana abasinga bali mukuya yana mukubunda bunda kwagala kubwa wapo honorable yagukolo gugwe ani bobi yajja na tutika kuana abana bambi na bayamba si yakola ikabanja batika bane banja batika spice yatika emily smith yatika na mafina yatika matema mafina yatika yeta nyumba za galuka zona jamaa wapangisa na asite kama bana watu kila psychological mindset change solo kutelela ana bawane business abantu banja batika Emily Smith juet za wede bona bawayo sene batika abana so chokane kisingo abaga kampala bagala kujja tebo obutamanya ate rula tumala kwekona tujukira okubu ekyo kubiri ekisinza kwa tobuzi mu Dubai chenda bintu bana Uganda bana fatale bachasinza okubaba na Uganda bali Kampala yeah bana Uganda bana fe mukoze chamanyo okubaba na Uganda bali Kampala nga mubalimba ne babaseke agents mubalimba emirimu ne mubajjako sente temwogera mazima kiri Dubai babasula kukisaawa abamu lwaki bannayuganda temu mufera bannammwe teri muntu mbinga temu na Uganda ku munne omwana omutunzize kibanja omunesa zze mulimu gwa badde akola omunesa tomusudde ku airport omunesa omusudde mu Dubai n'atayaya kama na kiddako kubanga gwe naka computer nawo otwane wesigama please ensonga eno nene nnyo nesimanyi bagenda gikola naye kino kya okufumintiza kya buntu tomala gala muntu ntagenda kukutwala n'ogamba nti ogenda kumala gatambula owulira babbya abaana basinga bannayuganda benyininyini bebabaleteddwa obuziba okubeera muno nga batayaya ekyo kikyamu buli gwa wuli atayaya ogenda okola nga munayuganda muno yamufera. Anyway, so okwegendereza n'okusinza kya buntu teri agenda kugamba nti eno wabi nga era kyakwagalako ne mwana bakwagalako emitwalo esatu kubanga njagala bategeeza kino mwabali e Kampala sente zemu bana abavubuka bali nezo zibabeezaawo ekituufu mmwe mubabeezaako nabo balimukutala tebalina mirimu kati agenda fuba okufeera okulaga nti eno walungi nnyo oba otunda ssimu gy'olina mu ngalo oba otuga mamawo kiro naye yo omuweereza sente yebeezeewo ng'emazima nze mbabulira nga njogeza mazima sina kyenjagaza Dubai n'okudda nyinza obutadda wano anyway kwesi before media just kuddamu kwenjera mu bwenjezi naye sina tawunyumiza abadoze kukola sina kyendabye abadoze kukuba kyeyo nziza kusubula nga ne akuba ebyeyo emyaka gange kyakuba ebyeyo kwesi before media nze nkyalagibwa naawe nkyatumwa kade ontu omwambe ki ontu mekyatumwa ziwa anisani zibatutaka mwaka sente genda kumukwana kedi wefunyire ebikozesebwa waka bed covers duvet covers mattress protector pillow cases byonna babeta baziwa and sons basanga ku mukwana ake nyongero badge za mama fina mama fina yeah mama fina gwenjogerako agenda kujja mu buyinike nembizi byolimu asangibwa bulenga ku Sunday olunaku lwa sano batomanyi kubala balanti olunaku olusoko olwoku olwokusatu olwokuna olwokutano olwomukaaga Sunday olwomusanvu ye Sunday mama fina abeera bulenga. Oh, okay. Si muziku buzabuzanga toze kakasa. Gwe making a sure ngo je bolenga ku Sunday. Egera kwa Swain, ogenda kwa omuntu go wetaga, ojja malaka. Committee ya na Lord. Okay. Bulenga ali committee ya na Lord. Woka. Toina wogena munsanga abasuka ndoga na munsanga ku Dunda ali ku TikTok, mu ku Facebook, ku TikTok abera yo. Nako lemboze ne SB4. Naye ngali live ate ngali ne SB4 yeka. So, oje kula story je bako nakona bajitemetemye batadeke binamba na batadeke binamba na babali kuliko olaba bigambo na bogerera mu bamanyi waliwo app je bayita baina chintu che bako lakato kuogeza AI omuntu akale chifanja mafina chitake mu AI chogere ebintu chogere na bazasimu gwo kube
Tota wana kuwa. Namba ziri kusikrino kuzobo kubwa kwa namba entu. Zoka. Tuwe wala bafere, Facebook taliko, TikTok. Kabila kunengari kulaivu. Ubato soba demu funa agenda evulinga. Trusinzi dono kuimpombo, African restaurant, iri Dubai, Deira. Weo na wenango limune Uganda ujangu, weo fende kukamere. Tupela uo kuwa kumacha. Paka kumachia. Na wajio kusuru wangatumani ulunji Dubai. Yeah. Janku mpambo le solant. Oboze adiati oba anku asana mugame munangu. Nsulewa wantu wali sefu. Nsulewa watanzibi. Lana sabole kunta ambuzako. Ya sabole kule mbako kuwa bantu wabatu ufu. Obu kula gida ugendo kusula watu ufu. So Jennifer. Newo kulie mele ntu ufu. Jennifer ngame. Mwelekele ukujanga ni muzimbe buto muli debinti ya mutamani. Nota nikuwa kufuwa fuwa. Limu bantu otambulo fuwa fuwa wali debinti ya mutamani. Janku mpombo le stolen. Oli mmelo chumani kutu ya kuwela safe. Osubule ngoli safe. Zenifa ngayi nyambuke kwa wakugule yu nangendengele kubanyina fabali yeyo. Banyina bati babuti bibati. Bati bachi. Baine nkofu ne kumaso. Abana bali ngobu kukoro bali nga. Genda. Kaa mwaka. Nyongele baji kusandisanga kusoroti TV Monday to Friday. Na mkulu Charles James. Munda vile mungame mwagala nyo. Are you sure? Mbela kwa Monday to Friday. Chivaluma. Na yangenda kukola nyo nyongero banyiza. Nja kufuwa nyo kukola ngambanyiza. Paka! Demuna higo kukole vya kuatako. Demuna asewa la kufa kunsonga za mwe. Nyongero baji kutanti sura motors batu nde motoka. Basa nguwa chwe kusarama road. Opposite ne African oil. Tutu nde motoka mpia na inkade. Jango gure motoka. Kuchibandia mpola. Tukola batu wa swap. Osobolo kunjawo. No gama nze netaka njagala motoka. Oso kuli jao naotaji ovuga. Fango ovuze ku motoka. Omuzimu kwa kufuga mreka na ujivuge chana chochi gwe. Na ujivuge mao unakulumungu. Chana ujitu ndo bana wajiba. Toba na chizivage na kusewa imu kote kwa cho ine motoka. Jitu nde wate ncho jigulewo. Bamo isa sura moto. Waga sende zili cash. Zamu angu mangu. Bamo isa sura moto. Okay. Oyu Dubai, oyu dawa ya gara gulia. Okola surprise ya gara gula motoka ya mbaga yachi. Oya gara jitu wala kumukolo. Oya gara ya business. Oya gara kola airport pika. Oba yagala yakuvuga bana abantu ya mworo business nyangu gula kawisho vuga bana babagaga ngaba 5 musanvu bana ove mbwavu ove towe ko abantu ya mba nayo common nagale common sense is not the common gula kawisho ngo vuga bana babagaga no nyama somena gagebe abana afeta tuche batatora moto kabya somero hawe bakaza ngo bujonyo bali maso obona butula kubana banabwe bibasi bifide mukuru tutucha baba bana tutuwa bana. Aha, okay, nore nsongeyo, ngena baga amati mkama wa nkumile, siga deze mzikuru waka wajasa rongo, SB4. Bede bulunji mwiraba. Basaba neba nyaba manyaga angeze na mtevi Sylvia, ama nyidwa nga mama fina kuila basabe chinansi mugwanga. Mpita abasawo bange mwena mu Uganda yonna. Tena kuzo mwezi nga abili mwenya, tuliku district wa Kiso. Okwe dabulula, okwe tunuilamu enzijanjaba enabiretia. Government kikitwagala etuyambe ngafa abasawo b'ekinnansi. Tujja kubeerawo ennaku z'omwezi nga 23 tusulewo enkere ennaku z'omwezi nga 2 munya tubeere n'olukungaana gagadde n'okwewandiisa n'okumanya eddagala lyaffe tunaayitunda tutya okutambulira ku mutindo. Omuganyi omukulu ajja kubaawo ng'ate w'amaanyi okutusomesa ki ekinaagenda mu maaso. Neeyanziza neeyanzege.